One is up Extreme Sports TV, Geoffrey Mugabe Junior Gemanya, tuwatogera ku byemizannyo bya wano waka. Leero tugenda kukola ku the big interview, tuleete abaana byemizannyo ab'enjawulo okulanga tugezaako okumanya obulamu bwabwe, n'ebiki bakola ku website ne ku kisaawe, n'ebizibu bye basinga okuba nga basisinkana, bye batamanyi, olumu ne tuba nenyo performance, tusanyukanye nga tumanyi kiki ekiri behind the curtains. Eno the big interview era ng'onaku olwaleero, nina omu ku basambi ba KCCA FC, ttiimu esambira mu kibinja kisookera ddala eky'omupiira ogw'abasajja ekya Star Times Uganda Premier League, amanyikiddwa nga Saidi Mayanja. Midfield tugenda kuwa tumumanya togenda oboli awo ne season ye sofa we mutambulite n'obulamu ku tiimu ya KCCA FC. Wabula nkujjukiza nti kano akanyomero akakutuusibwako ba Crane Juice bakugamba nti weekwate juice ku mikolo, abalina emikolo egy'embaga egy'okwanjula kukyala birthday n'ebirala byonna, weekwate ba Crane Juice bakugamba drink good live good, wonywa ekintu ekirungi ate era obeerawokko bulungi. Bakubireko ku nooti 782-783-58 ne nooti 759-12-563, osobole okubanga obafuna okole orders bakuwa deliveries okwetoloola Kampala yonna, ate nga abo bonna bakozesa ku byokunywa byabwe basobola okubanga bakkirizaamu nti omutindo gubaliko gwanjawulo ate mulungi ddala. Nkutegeezezza tulina Saidi Mayanja, ttiimu ya KCFC, ttiimu yatandika si bulungi sizoni ng'etandika wansi omutendesi Sergio Tribui, naye okuva yavaawo natadda mu biru omutindo osobola okubanga gusituka n'essaaya era mathematical wa mu kibalo basobola okubanga batwala liigi eya Star Times Uganda Premier League. Oboyo ana tukikiya okusoma zinga wa Africa mu mpaka za CAF Champions League. Naye atwagala tumanye Mayanja ono, Mayanja tukwaniriza ku Extreme Sports wali kubanga okirizo ganti kangende peyo omudde kuba kaseera ke mulimu kati mpira gya kumukumu ate nga gyonna mwetaaga obone naye okufisaawo akaddako n'ogamba nti kanzijembereo kyanjawulo. Omulabi wa Extreme Sports TV yandyagadde omanya Saidi Mayanja yaani era musambi wa timu ki, atandisa atya okusamba mupiira essaala yo paka waali? Yanza nnyo amannya nze Saidi Mayanja, nsambira KCCA Ball Club, yanga ndi midfielder. Engeri gye ntandikamu okusamba omupiira, tandikira mu academy gye bayita Maideru, yali ekocingibwa coach Lidondo. Awo era nakulira nyawo mu Kisenyi, awo wenava nga maliriza primary yange ngenda e Kibuli, naye nagenda sirimu ku basambi ba mupiira, nagenda nga ngenze kusoma kubanga point ze nafuna zazo zali zikola ki nga zinsobozesa okusoma nengenda okusanga nga waliyo mupiira. Yali nali sikiina mu birowoozo nti ndibeerako ku school team. Naye coach gwe bayita coach Tembo Hassan, tuba tuzanyazanya buno obupiira bwaffe obwa senior one mu orientation week, awo nga naye yalondamu abasambi, twali abasambi basatu be yateekako nnyo amaaso. Kwaliko nze, kwaliko Alan Okero, oo nomala bamuyita Tumwine Yusuf, era nga atukola ki, atulabirira nnyo, era nga tetugenda newe babali bagenze mu prep nga ffe tulina engeri gyatuyisaamu okulaba nga tukola ki tuvaayo. Awo senior two awo batandika okututeekako ku school team, tugenda tutrain awo ebiseera ebyo coach Abdallah Mubiru nga ye coach wa school team y'Ekibuli, nga tugenda ne tutraininga naye nga tetuli ku school team. Nga tugenda ne tutraininga ne tukola ki ne tuvaayo, traininga ne tukola ki ne tuvaayo, just ku feelinga naffe nti tuli tukola ki tusobola okuba part of that team. Kati awo senior four we twabeera nnyo ku tiimu awo senior four, era nenfuna omukisa senior four nenkola ki kaba Okero webagenda mu junior league. Ate nze nagenda mu tiimu ya first Edgar senior four, nagenda wa coach Arthur Chesimira ya sporting, ngenda nenkune samba first Edgar au inava. Nzija mpola nga ne coach Arthur nga njigiriza ebintu eby'enjawulo
kati byenkola ebintu ebyenjawulo. Awo kujatha nakola ki yavao na agenda ku bulu. Neera obuchi manyi nti kochi wagenze ku bulu. Na obo ya gala college. Omugobere. Yes. Naye ati ekyewuunyisa yaluna mabasamineze teyakola ki. Ayina bye yatwala naye nze teyakola ki. Teyagenda nawe. Ne kati engeri gye nnali omuto kati nkitegeera kati engeri gye nnali omuto ne neebuuza nnyo. Kochi ngakoze ki. Kochi wange yanzija mu ssomero. Bwe mbadde manyi nti yajja okunta. Naye yankubira essimu n'angamba ekintu kimu n'angamba yali tasobola kuntwala kubanga nali nnyina ebyokuyiga bingi byesinnayiga mukaseera ako era nga ayina kusooka kusekiwalinga mulimu bamuwa etayimu ekola ki alyoke nanga akole ki naye si kugenda nti naye antutte biyinza okukola ki biyinza otooca ate netubeera awo ne tukola ki netufuna wawo kochi bali bamuyita sali kochi sali yali aveeyo kulungujja galaxy awo netandika mpola kati awo ne nkola ki ne ntukiraku ku chief Edgar Watson ne mugamba nemunjogera muko naye nga awo nga nfunye bagala kuntwala kiwa katwe Katwe United nga waya kutwala mu Katwe United. Kati Katwe United ye coach Edgar yena akola ki najigana nagamba tusobola kuva mu Edgar za togende mu Katwe ya Big League. Katujira tukola ki tugumikirizamu. Awo nansindika walo trials zali awo kuvira paka nansindika kuvira paka. Tukuba trials. Kati coach walo coach Sozi. Coach Sozi ni Nestroy, Coach Nestroy. Awo. Ngabaga ya te kunte kamuchi. Mu anda. Hanga anda bia, hanga amba na ye. Zawada akuba. Kube na mwe, mwe jono. Ase kati nye nante mu a. Nenga amba, Sujia kola. Sujia chiki za chino. Sujia chiki, ae, kimika. Nenva wawo kubida. Nenkola chini, nembeiranga, training yo, kulungu jie yo. Kochi yasa. Yasa mbila kwa polisi. Mwale community yo? Yanga kuyanga. Kosovo. Nyembe lange yo. Na kochi yasa tu training. Kari nga mpamu personal training. Ili chao kuwa mipila kupasi inga kuduanizi. Kati chao. Wakasera nekatu ukao. Wakasera nekatu ukao. Ninginda kumu saza. Saza na soki la kugeriri. Season yeye yali ya COVID. Gari enjeru. Kwa inagende kugele nikuwa nitufuma kukota. Sizo ni yadako. Hati kochi madinga na akulachi. Na mkwa atako. Yengo ulalima ukota. Nande ita ni training. Ilanga kumulizavu. Na inga training anga saza. Na inga tu training anga reserve team. Kati. Omukisa ni uwegwa jira ukochi madinga na akulachi. Na antegeleza ya mtende sindoze ya yanzikiririza munti nsobola okuzannya liki coach Malinga nayo gira mune coach Molena yeye naja na akola kinanda balaba nga samba omuliza vao nitoka te tugenda nefuna omukisa nalinze nalisi roza anti ndi kufuna kuba nali mu game ya bika nga bazi jayi nomuliza kwa training ila kuchimu enkulu ya kesi nga training ya siku funa chi confidence na okulaba nti oba nsobola ya training ne ndabanga nga nsobola okuzanya na ye nga ati nga nchayi nokuzanya ebika jukira kati nga usina license nga nsobola okugenda n'enkola chi nenzanya ebika kati waliyo trip yali e Burundi trip yali Burundi nga KCCA egenda kusamba wali timu ye Burundi nga bagula wetisawe Burundi eyo timu erinnya ndira lidi mbandi kusazi mbandi kuchika nga
Nemu nefune simu kubawani wa admin ngamba nanjo yo sawa nga 12 ya kaongeze nenga timu yositula munaku sawa inkera das training yositula nkera ruddako ama nanjo yo wafuna yo timu enda ne mugamba nda nkola chi mbadde training ndi kusamba bikandi ndi eno wake ngamba ndogirira aluwo musawo ebisere byo covid yaliyo Sera vya COVID nga basoka ku checking ndo za waliwa bali balade yongo mukisa ndo za waliwa bali balade kuchi kusinia team ngenda na nyamba nempita gundi chi nempita medico test nojita nkira nezija ku training awo waliwo ne coach wa Sundowns coach Makwena Makwena coach wa Sundowns Yeah, we shall eat a kid up. Ah, we shall eat a kid up. I'll be training and talk about my friend today. And kid on Australia. Ah, Tranayan be down in college. Next friend, I won't get an answer in the case in a college. Then answer in the Gaya Guranga trials. Eden as in Bidabang Shaganga, India, number. Ah, but I think I'm from Kisaniba College. Rampalizes. Tugende bulungi yao. The game ni tujikuba kubana vandeta mu second half. Yani niteka one college ni displaying mpira mulungi. Tukomawo wanenu. Niba college niba mpenda gano ya timu. Enkuru makochi mole ya coach. Nakiriza niba mpenda gano. Awe nyingira kesisi. Kati wali wakane baganti kati enchoge na kujosa iningi. Nari waka, jukira gundi ya iti nadamu. Leji? Ya iti nadamu. Ya kubile simu. Tuwa hitu utuko mieo ni waitawo ina kuunga sato. Katolo ukujeru gogo wano. Mulamule wawu akube wifana nyao. Mulamule. Nari kata wibisela nga atembeira gaba. Nga nanda vila dalo mpira kukoleji. Gunta minga ninga mbaka ndega bambere yo nembera nge yo ngatuina kasawe ketukubira mwao akokuchalo kati mulamule ande takukesi ya ngamba sokujjo kuwaneno ko chimalinga ako chimwendo tuka ko chimana ngamba uno namula bako kubatu abasamba quarter final njeru mashaza ambo yo uno mumanyi namula bako nenga tenga okuvega bapaka lugogo buli lunako ngachi transport yuki atokola tokola tulina kati mulamulo oyo afunira wa boda we mukwano go we yugaba amugamba ono mwanu jamule tange gaba ojamule tange lugogo omuzeyi akubire nga ngo omuzeyi nenga sima nyinge lije yali amusasulamu sija kulimba nicho omanya ya nyamba nga nyo yes wewe ya wande medo kujja kwapia kuba waliwo nalo nembera we yatuka wao wewe natuka mulete atuka mulete chaka ko chisaka unako rwaso kati yaliwo natuka mukolete natuka mukolete awo omanyi nati ubaba wala ko chalabyo tamulabanga ko agamba akukolechi mugende muzereti atenga yeteka lyo mupira obo zereti tuzuse mubude aba ko chali mukola atenge sawe alaba go andisinze nokweta agati sawe atenga alaba go andisinze ko ninwa mujja kubana jja wayise wida chikanga 10 kati ene ngamba bangobye chikozechi Chiwe de chigani kanzile gaba nkolechi Nkube byange byokuchaka Akati mbera ena ku nakunya naku kati coach Maringa gamba mulamule omwana ngata chacha kati mulamule kwe kunkubire sinama mje simani nenga bangambi tokola chito chaje namba nze coach ubango bana tukamule tine bahangoba coach Maringa namba soko ko najja leti Ewe na waliokomie. Na unalinkomie. Yaani mtuka leti. Koji malinga nentu le nokuvutebe waguru. Ariko chimalinga baita. Njuke twali tuli abana ngabandi. Atenga talent nga wezi. Ngabona balu. Ngabona abasinga balungi. Atenga muri bato. Atenga tuli bato. Nentu ngiye nokuvutebe wange ntude koji malinga ampita. Angamba tuwaze ku training anga makochi ntuseleti ngabantu baingide kanadi mu chivest cha black anga chi chinkomanga munsi
Nangamba, you've samba. Gufuna ufunye chi? Pule? Pule na anga. Nampa ni big. Eh. Inga tunalini zina zo. Yes, yes. Nemfuna pula wea ite fa... Nampa muda chikanga kuminata. Nangamba na yeta andi kangu kukela. Nangamba mula mule mwana mfuni de. Abilinga akela vichi. Akwatobu. Eh. Na ye, ebanga li namala nga mula mule. Nga tina agenda kutransporti nga mula mule ya mbele la umu transporti. Gula boda kuleta, muku vila kuzayo. Eh. Ila waita wonga wiki bili. Kwa chumaringa ni mugambe mbele, ni mugambe mbele. Sina amu transporti, siba amu na transporti. Nize nebelele yo kuchalo. Na ngamba, ye, nga ye, kitu nina kugea na umu kazi wa kuteke kuchi. Ah. Mbele wina ituka ni nyingi la kesisi. Paka ni sawa yale. Okuza kia mvika kati ninyo. Kuluna kubote kwa mkono kwa tako mkono gone peno. Osa ini ya contract yewe. Mgo jise mune ya labio. Nane shita ni maule kati Saidi Mayanja mzambi wa KCCA. Wade waka uliroja. Wade waka. Na ulide sanyo ntikuwa. Tichari ya chiloto changi. Okusambi la KCCA. Kubanzi nalima nyi KCCA. Adenji nzijo kumanya kesisi kubanga ukeru wako zechi ajisambi agenze adenga tuwa lina ye chibuli kati ya uwe nzijo ni ngamba nanki njaga na nsambi lako kesisi nga ukeru